next time jija kumera fine. But we are going to start, which is okay. Nzikiriza. But end of the day, next time I get to know mumpiira. Na yeye kwa yangu sababu pia ningamba maguru gando. Maguru kacha alimbai the camp. For your information, sebo. Nzina samba ngo mumpiira. Era mumpiira kugampira ngao kuna bagerekane Kampala SS. Just samba na mbaji. Ingere ina kufuna na cha Kampala SS. Paka kati ya sumu. But end of the day, ndo. Mumpiira kuve kubera. Kuba muguza kuba muwina. But end of the day, ya fenunji. Next time encha ya kutukutanga 6 wale samba numbers nali samba namba muenda tukula byo chusa chusa odamu golo odamu maso watch to mpira gwino ko ino kubera ngudake mabega ndaku maso okay TikTok wende katukole interview okay edwa kame nula muenda tubaniriza ku TV ezenja ulo omugaga wa Tjj MABAMBA soko tuzize mu tournament yene kwata kuchi era lwachi tournament yene mujitumye linye tournament yeno neyanziza nyo kubanga mukiso kubera koko kamera wano era nimbe bazati mwe bali kola milimu mirungi tournament yeno yafe ya mkwano Teriko nti chamani nyo wabula twajikoze kusanyuka mu ne kipo M balunywa ne Tjj nti ngawe tukolegana na waliwo no musomesa wa fiwano na nyini na wa Verona twajikoze chindu chino nga tukola okwagalana chenagwe nachogera kuvadda muchimanyi nti nze chindu chente twateka okati twateka o embeya yokwagalana lwaki twagalana tuina kubanga twagalana nga tukolegana bulungi sa Okay. Tuna maintaino elimu timu chira zigena marabanga chi. Timu zino mkuru badunywa mbadde nsaba zinyonyole bulungi. Saba vu. Sevoa. Music wa mulese katoli mumpiira. Wai ndo ya mumpiira. Ndo ya tabuse katu katunde kumbe ya. Ulese ulese ndo katu sali tuse tusambe. Mumpiira. Asoko tuse mu tournament yenu. Ya tournament yenu ka nze ni musambi. Cha kwa cha bravi nyo kugerera tournament kama captain wali neni musambi mu tournament yeno mina team ziri nya nga captain bajyo kubayitira mu captain wange na ba test test ba tournament mukuru ni sponsor wa fi ya sponsorize tournament bajita Tjj Resort MABAMBA so ndi musambi wayo era muindi ya de team yange yeso so kubwa Nikuwa kasanti encha. SSM. No, yes. Ya bachi ya manja kukua. Mkuru jako kuchibi nyo. Timiadebo wa kubidwa nyingi. Nenisa wa ngapu mkuru mbiyo gira po inti. Mkuru ngendo kubiyo gira ngatutu wale chikopo. Kubanga mbira kutani kukudua ole hilo. So tuteke denso viwe vude. Era tukenda kuchikari kuchu umba umba. Tuwale chikopo. Captain. Captain. So kufinyo njole mtona mingi. Mkusoka nyongero kweva za. Jaja. Saponsa wafo mnumi Tjj MABAMBA vichene vyeyo waleyo na ye wetutu sekati wano elimu maso government business ajikubi ya mtu maso tona menteno eliwo kugataganya na kukola kumibili jafi kwa genzo kuchizula ngobu nene katibwebu mwobu sumbu wa abantu wafo walete depresha, sukari so mkongero o kusala kumibili mtusala o kwegatile wamu nga triple M Jitu, ya fina jetusubuka wasibuka timu eno pesa zemu timu zilinya inze mkulembira timu timu elimu ba professional abasinga bali basamene kuye gwanga however match gabo mwanda timu tucha ina bingi tutakola ki etugendo okuteka teka nokongera okola ko so omuntu aga asubire genda kutwala banga ki era final zadi Tournament yeno tugenda kwesamba ho mwandawe kitwanise ho mwandawe kati fetu sosemu ne timu si bitubadde waka timu si yetu kyalidde ate wiki eri ngene wedde tujja kudda mpesinka awa mtu jasamba mipira mukaga kwa tuli abantu asatu jasamba mipira mukaga mukaga it is a kind of a ridge basis na ye anaba atutobonero bungi no okubiri bebajjo okusamba final MABAMBA kubishi ya tugendo kumalia faini exactly omuanguzi atwala chi omuanguzi ajja kutwala sedume wente era omukulu ono yajituwadde ate ku olwo ate waliwo ekyenja ule kitekekeredwa kibayita girls day out Kuenda kwa Japana. Unaku rava wa? Yeah, unaku rava. Zako tuzemu Girls Day Out. Kongera kwe manya.
Kungera kwa mpira na muwala. Okay. Ah, ndio tatizo mimi nitaja mkombo wa. Okay. Anyway, tuwe anzo kuberaho. Timu dinda. Bana basemi. Bana basemi ndio ya kupomba kutukwata. Ekisinzo kunyokunya gaza kwa tournament ntie kata abantu abenja uwo. Ah, netu yamba kisalo mbili. For example, ya ina pichi. Saba vulu balunywa mulabye. Ah, nze ndi munna maulire ne Jacob mulabye munna maulire. Ah, ekitu yamba kubera obumu no kutumbula ebitone wa kubadenga tukuzi obana okwejukanya nengo kusingira dala kwe kola kugula mungu abasinga balowoza to kubera omunene oba mulamu nnyo nenga no kubera omunene ate bibabirwa de byerere so twagala okwebaza jjajja okubera nga yakuteyo na ateka mwensi mbi sikyango okulaba abantu abakulu abatalina mpira aba asema mpira okutali kwa kigendererwa okulaba ng'omuntu avuddeyo n'abateeka muki nabateka mwensimbi so yansaba kitukwebaza Tjj MABAMBA okulaba nti notutadde mwensimbi era abasebo tubebaza nnyo nammwe okujja kabisubire n'olunaku olunaasembayo mwejja kubeerawo nga ente seddume w'ente nga tumutwala abamu tujja tujja bawaako bannaffe abamu tujja bawaako amatwabalabirenge ttiimu egobye ttiimu yaffe ego owulidde otya okubeera muno muwangudde kyamazima ssanyu lyereere okubanga bituuse ku buwanguzi bwa leero twabasuubiza wiini tikagwake ketunye tuyina okufuna wiini ya leero tubaza katonda nti tugifuna tegenda kukoma wano tekisoboka tulina okutwala ente na mukama ye mubeezi waffe jjajja ekigambo kimu eri bafaani bo nebaza abawagizi bange bonna abamanyi abalaba Tjj era ne bajja ku Tjj MABAMBA resort nti nga tukoleganira wamu ne tipo M sauna balunywa wamu ne musomesa waffe wa Verona High School nti mwebali kuteeka mu maanyi mu kintu kino era mwebali kubanga tukolera wamu ne nkubiriza abantu bonna nti bannange temukyakalya mu kibuga wokka ebintu abitiriza nabugabo twamuzza MABAMBA soko tunyonyoleko ku Girls Day Out Girls Day Out twagenda okukizuula ng'abantu baagala mu okulaba ku figa ez'enjawulo okitegeera omuntu agenda nalaba ng'alaba mutono mwiriri naye Girls Day Out tesosola mukadde tesosola muwala ekola ekintu kyonna figa ennene entini ennungi embi buli muntu olina kubanga olabako abaana basuubire kuvaawa abaana tubalina basi erwanda bagenda kuvaayo basi ssatu erwanda erwanda embaale basi imu tulina wano mu area yaffe wano okumpimpi mu munyonyo muli mu kakosta omuntu asubire valayati ayagala okuwuga ajja kuwuga kimu eyo tuba nakyo ayagala ogendake wanakakande baana gyebali tewali kitaliyo kitege MABAMBA mbeera nyegenyege nabagala nyegenyege ero linnya nene erya MABAMBA linnya lya MABAMBA watugamba nyegenyege agenda kudda MABAMBA bwe kiri ekyo tekiriko kubuuza kati I'm going to go to the hospital.
Thank you.